nakula lero mujye baleko je mukwasaganya muri mutyamwe namba namusiza ko je musinzira manyanze waso Emmanuel kone ndiga we clips alinga bijo kubanga tukutusako bino byona as usual. Yep. Olalere ba the fire bonfire of course bana UNUP kuba de muliro guli kwenyini kaguta kuyaiba kote omoto kuna waka guwakide ku Trade Towers wale mchivuga Kampala ku court wezivugide unakuluwa leo embera wetabukide mujukira nti endagano yali nti wiki singa bidi yaziise wezita wiki bidi wiki ngemwe yise Bobi Wine His Excellency Kyagulanyi baino musango oguli mkoti oguyinda ogwensonga zaachi walama chimara baya gana naba tumanyo baya wakuza neba ate gira gana neba chusa obufuna njizi wabu HVina echarchima njikiduwa nga MURP nechikuwa siwa team ya People Power ekulembira His Excellency chakula njibu wabu wabu senta ne team yona nga iba siga de era weba tishivine chashaya njuruwa ensoku chima nyoburu nji ndi NUP nga chile mikono ja His Excellency chakula nji ebange liseo katono nyo waisa akasira katono ebigambo ne bichuka byachuka last week oluvannyuma katambya kasa sana nga kalimo mukuru Nkonge Kibalama yennyini yabakwasa ekibiina ne munne bamuyita Paul Simbwa. Yes, Paul Simbwa nga bagamba nti endagaano ze bategeragana ne Bobi Wine teyazituukiriza. Endagaano yasinga okumalamu abantu amaanyi yali abo bukadde butaano obwa ddoola $18 bwe balina okubasasula in return. Bwe bityo bwe byagenda mu kkooti omula ne babagamba nti omulambuzi n'abasaba nti Kibalama alina okulabikako mu kkooti olunaku lwaleero kyakoze. Kkooti ebadde full packed, wabaddewo okulwanaganamu ku mulyango wa poliisi webeyodde n'abakumbi ba Bobi Wine nga bagezaako kuba nga bagaana abantu okuyingira mu kkooti ne beeyolayolamu awo ku kigo oluvannyuma embeera nedda mu nnomo ne tugenda mu kkooti. Saidi ya Bobi Wine ng'ekulembeddwa omusajja Medard Sego n'akali amaggwa onakolera pulezidenti mutuufu ye kali amaggwa y'amanyi bw'agabira. Kibalama yasoose mu kkooti, yasoose ku kabuli ne bamusoya. Bubi okubibaddewo ekisooka kya byonna, Kibalama yeganye diiru ey'obukadokita n'obwa ddoola yagamba tagimanyiiko eyo. Ekyo kimu. Ekyokubiri, Kibalama agambye yasaasaba kkooti emusettinge free, tali free at all, ayagala freedom ye emuddire. Kitegeeza Kibalama alina ekimuli emabega ekimukutte. Ebibuuzo ebadde biyitirivu nnyo, Kibalama nga bw'abiddamu bw'atuuya na bw'anywa amazzi bw'abira ku ddagala mpaka oluvannyuma lwavuddeyo n'adda wansi. Simbwa n'agendayo, Paul Simbwa oyo ne bamukunnya n'anaagirira waggulu katuuti, ananaagiridde katuuti okugenda okumaliza nga n'omulamuzi agala mutekaluzira nga statements bwazoogera bwazidrowinga bwazoogera bwaziddamu ekijje omulamuzi mu mbeera n'amugaa mukulu yogere ebituufu byekakasa ors nja kusiba nja kuteekayo keruzira obeereko kubanga oli mukulimbalimba kkooti ebigobyoga tebikwatagana obwakitegeera. Kkooti ebadde full packed era tugenza okumaliza nga mu butuufu NUP banafe ba Bobi Wine His Excellency ng'ekituba kirina mu ttaano omusajja asinza okukola erinnya mu kkooti olunaku lwaleero abadde Medard Sego n'akali amaggwa muganda wange alaze gye bayita machuwa. Simba mujogerako machuwa talaze maturity, alaze kye bayita machuwa olwaleero kyalaze omukulu akali amaggwa Sego ng'akulembedde ba ttiimu ya lawyers almost bana balambirira abadde bakuba ekintu kino obuteddiza obwakitegeera. Bwe batyo bagenza okumaliza ng'omulamuzi abagamba kikagende tegereze mu nsonga zino naye nga nkakasa Paul Simbwa n'awali kati yejjusa ekyamputte mu kkooti ne mwami Kibalama yennyini obwakitegeera abigenza okugwa. Bwe bagamba nti bagenda kudda mu kkooti ndoza ngenda kusoma ezi 16 omwezi gw'ekkumi ng'omulamuzi amaze okuba nga yeetegereza ensonga zino zonna zonna. Bwe katyo otulana ku kkooti olubadde olwokubiri nga olubadde olusoose Kibalama ne mwami Simbwa nga balabikako mu maaso g'omulamuzi bajje bannyonnyole lwaki beefuulira bannaabwe ne bajja affidavits ez'okubiri n'okulaga nti babanja omusimbi. Ebibuuzo ebyali bitirivu nnyo, ebibi balemye okuddamu, ebibu ne babiddamu okukitegeera olulimirondirwa kkooti nnyo nga bw'okiwulira. Oluvannyuma bwe batyo bazze bavuddeyo buli omu n'akwatagage naye nga mu butuufu Kibalama tali bulungi. Ekisooka kya bina ekisinza okukwasa abantu ekisaasa b'ekkooti emufuulira freedom takyalina ddembe. Dembe lya Kibalama ani yali mujjako ky'ekibuuzo ekisooka. Wabula nga byonna akkiriza nti embeera tabadde nga mu famire okumala 2 weeks atugambyeko nti tabaddeko yembaali yasinkagana ku badumizi b'amagye ne bamukunya ku nsonga z'ekibiina n'abako byannyonnyola. Kagamba abamagye baava ne boogera ku luli omukyala Flavia w'amagye omwogezi w'amagye byafaanayogera nti bebamwina
abi kati zaidi na meeting wako kwa namba je kwa akatono ngogera muri wako ali tebade straight mkuu dami wose bino obeda big dami meeting nenga bali ngaba ina chibagalo kwa abia echi bali mende ku mutima anyway ezo somesi ezo bade mu koti zile bekanga bana UNUP bavude mu koti nga mutufu na bajuda akase ku matama erango utabalo first round mutuga mati bakulembedo mpira toba mubi okugamati mutufu bebakulembede ndibe nze wa Emmanuel webale nyoku bango tukubere.